program yona ku lwalero nja kusaba ojimareyo kubanga elimu ebintu bingi byotasanide kubango subwa. Vice President Jessica Rupo ayendo sinze Jeno Museveni okomawo kujibayise omalako jajja tova kumeini sigara kubaroti. Jessica Rupo beba nabavunanyizibwa kukubba amabati gekala moja wabule bisingako tugenda kubanga tubiyogera. Mungeri yemu Spicy Diana aine chivurwe Dubai wabulanga bana Uganda baina byebalangiri dewano byengendo kubanga ate nabyo nkutusako. Mungeri yemu tugenda gena ko mugwanga eri ya Kenya eri musajja mukuru amanyidwa nga Eliud Wakisa yeita Yesu wabula babadde bategeso mukomerera unaku lwa kutano naddukira ku polisi. Amazena avayo aina byayogedde tugenda kubanga tubirabako. Mungeri yemu oluvanyuma lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ogenda ko mu ddwali eri amanyidwa nga Chiamani Nyanzi aina ebigambo byavuddeyo nabyo bigambo ki Kyagulanyi byategeezezza byonna ogenda kubanga obimanya mukwano gwange. Mungeri yemu njagala kutegeeza nti ekiri Makerere kifumba mutikwo kubanga abadde yesimbyo okula NUP ate ebizibu byagudde dda byonna ogenda kubanga obimanya mukwano gwange. Njagala kwebazaako mwenna gye musinziro kubanga mutugoberera abali mu bitundu by'ensi ebyenjawulo n'okwebaza okw'ensusso eri bannayuganda abali ebweru w'eggwanga mwenna mwebale kubanga muwagala ensi yammwe wadde tetambula bulungi nene mwewayo okuyita ku mikutu nga gino mugende maaso n'okubeera ng'ate obaolyawo mugamba nti katugoberere ebigenda maaso mu nsi. Njagala kutwala omukisa guno ate munnange okubaako obubaka bw'empisaawo bugende eri manager Lewis buveri manager Lewis eyafiiriddwako kojjawe bambi kojjawe ayitibwa Kim era nga ayongera ogumya kojjawe omulala ayitibwa Sazili. Yes, Sazili nga asangibwa wali ku petrol station opposite Africa Petrol Station e Makindye. Bambi kojja Sazili bakusasiddeko nnyo nti nga kitalo nnyo nnyini ddala okubanga munnange mwaviiriddwako omuntu bwatyo. Kitalo nnyo kojja Sazili osangibwa opposite Africa Petrol Station wali e Makindye era nga muganda waffe amanyiddwa nga manager Lewis obwaka buno obaolyawo naffe tubumutuusaako okuvaano nga DPTV Uganda munnange tukusaasira olw'enkikwe yakuguddeko. Manager Lewis ng'osangibwawo mu UAE mu United Arab Emirates mu kibuga Abu Dhabi munnange tukusaasiddeko nnyo nnyini ddala. Yes, bwe tuba nga tuvuddeko eyo njagala kujjukiza nti ayagala okulanga naffe kwata enamba y'essimu eri mu langi ya green oyogere nange kenyini ku WhatsApp oba phone calls jajja mumala nsonga la enamba ziri mu black munonye kamara ebizibu byo. Njagala tugende buterevu mu mbozi esooka mu nnaku olwaleero tugenda kusooka ne Jessica Rupo yomu oba katusookere eno olunaku dwabadde lwajjo ku Kampala Serena Hotel yabadde Africana wabaddeyo olukungaana era nga lwakubiriziddwa Vice President Jessica Rupo. Jessica Rupo mu lukungaana luno yagenze maaso n'okuba nga ayendoosinga Jeno Museveni ku gye baatuumye tava ku baroti era nga baagala Jeno Museveni akomewo amalako paka lasti. Nengamba nti wanono babadde bali mukwogerako eri abaana abali ku intani babadde bakola intani ku byobusawo kakati Jessica Rupo yasinzidde wano n'agenda maaso n'okwendoosinga Jeno Museveni ng'agamba nti amalako era tava ku layini paka lasti tava ku baloti. Wano nenzigyawo n'ekibuuzo kyange nengamba nti naye ddala abantu bonna abayivu abali mu ggwanga
basoma kubanga bategererwa kubanga botunulira omukyala nga Jessica Rupo Vice President VP Muramba Vice President akiriza nti omuntu ku myaka 78 yekaya asobola kulembere gwanga yekaya asobola kulembere gwanga omukyala ono yomu kubafulumide kubabba amabati yomu kubafulumide kubabba amabati njagalo kulaga nti bana abantu oluse ebintu bye bakola babikola olw'okuba bakola date mukama wabwe naba defendinga bakola date mukama wabwe naba defendinga kibaino muddiza ki bye bino bye bali mukola nti bamwendo singa akomewo bagala akomewo kubanga azibira ebikyamu abana b'abantu bali makomera abana b'abantu battibwa abannabi abufuzi kwa obutwa bugenda maso mu gwanga ebintu ebigenda maso mu gwanga biyitirivu enguze fuse enguzi obubbi bufuse obubbi okweyagaliza n'ebyobugagga by'eggwanga nga biggwaawo bongera gamba giwadde omuliro kubanga aba defendinga kati bano bamanyi constitution kyeyogera oba baliwo ku lwa muntu aba wa ssente gwe bali obuli wansi w'ebigere nze mpulira ennaku nga ndaba abeeyita ba elite aba abaasoma nga bagamba nti obusobozi babulaba mu General Museveni singa afa eggwanga linaggwaawo eggwanga liteekeddwa okutambula maaso ogenda mu maaso n'olw'okuba azibiikirira bana ababbi ye kennyini mwami Museveni abazibiikirira nabo kye bamusasula kwesa ddaakayo ensi tebagitunuulira bafa ku bye balina naye nze mbajjukiza teri kyogenda genda nakyo mu ggulu ebyo byonna by'olina ensi ne bw'ogifuula yiyo ogenda kufa bakuteeke mu kantu katono bwe kati tolina kyogenda kwetikka mpozi by'oli b'olidde mu lubuto ate bw'oba musiraamu nabyo bivaayo kale njagala Jessica Rupo mukomyawo naye musasira abantu abali mu kufa musasira abantu be mulabizza ennaku musasira abantu ng'olidde n'amabaati g'ekkala mujja abatalina yadde na lugoye lusenyuse lwe bassa ku mubiri bantu mmwe mubeemu n'ensonyi eggwanga mulifuge kyenkanyi muleme kwefula bamulungi omu abantu bali bubi obubbi bufuuse obubbi ebyomunaku bye munona ebyomunaku bye mumujjako byonna bye mukuŋŋaanya mugenda bitwalawa kale eyo njagala nveeyo aneeyongereyo mu mboozi eya tusooke ne musajja mukulu muna Kenya njagala kutegeezaako nti waliwo omusajja Kenya eyo ayitibwa Eliyoda yavaayo n'agamba abadde n'abagoberezi be nga bagamba ye Yesu kakati bagamba bw'obanga ye gwe Yesu ddala bagoberezi ne bamugamba ku lunaku olw'okutaano lwe tugenda okukomerera ku musaalaba kubanga ye Good Friday Yesu lwe bamukomerera kati bamugamba ku lw'okutaano tugenda kukomerera Yesu olowooza teyatya Yesu yatya n'adduka ne yeekubira enduulu ku poliisi kakati olw'okutaano lwatuuse Eriyoda ono n'agamba nti ye amazuukirage galiyo mu July ne bamugamba galiyo mu July olowooza July yo teetuuke era tujja kukomerera kakati musajja mukulu ono bamugambye oba obadde olowooza nti wesimattuse aa katulinde July era tukomerere kubanga ye Yesu yakomererwa n'azuukira mu bafu kakati nawe tujja kukomerera tukuteekeyo ozuukire Eriyoda amaaso gamumyuse Eriyoda naye nga bye biri munda mu ggwanga erya Kenya erimu ebyewuunyisa bingi mulimu n'omusajja eyaliyo nga mbwaze okusa abafu Kenya erimu ensasagge nayo nnyingi kale njagala tuveeyo tutunuulire ku byabadde emakerere
emakerereno guild president oba balino kulonda guild president wabula abantu bavuganya mu mvuganye zenjawulo kakati mberamu abana abebi okuva mbibine ebyenjawulo wa NUP bamu GM erokusinzira ku BOBI Wine yagambye si, kino kiwebwe sema semateke ekiwa bulungi nnyo nti amatendekero ago waggulu gatekeddwa okulonda abakulembeze ababana abakulemberanga ku matendekero ago agamba kino kiba kujjako muntu dembe lye na kwesalirawo bwe kibanga university kino kyegeze maso n'okubanga ekola wa NUP bamu GM ebisinga kaawo tujja bikuleetera nenge makerere obululu bwa obaddenga bujja bulimu embaliga wabula NUP baddenga egende buwangula this time round kirabi kati baagala kuleetamu wa NUP bagamba jabba kulwa n'emikono ajiwanike njagala nawo tumuzeewo ko tugende emboozi ya Spice Diana n'abaana be Dubai ngenda gisembyayo Spice Diana abaana bamugambye linda bulinzi njagala tutunulireko wabadde wa kavuvungano kanji obansoke nkuweko katono katambi katono nnyo katisoke tuwebe katono nnyo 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 kubyaliwo nga bakwata chiama Nyanzi katono nnyo then nzije nkubulire chichi BOBI Wine chayogedde abasigale basazeko abasigale basazeko baga kutwala chiamani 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 kowe nali ko kugaba chianyinga abasigale basazeko baga kutwala chiamani abasigale basazeko baga kutwala chiamani now chiamani Nyanzi yakulira kunga mu NUP baba dembi tundubi mbalala bagenze kutongoza kunga ebyaba deyo polisi yabaganyo kuba olukungana lwabwe negenda maso n'okubanga mu kifo kyo bawo bukumi kubanga lino kino kibaweebwa semateeka basazeo kubanga babatwala tinka era okumaliriza nga chiamani Nyanzo musikasika n'omukuba ebigwawo omuwalula yasibidde mu ddwaliro Embeera mwali mu kiseera kino okusinziira ku mukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu yawubyeyo olubulu ekigere era bwe yatuuseeyo basobodde okubanga alaba ku muntu ku chiamani Nyanzi muganda we era yategeezezza nti nno ajja kubeera bulungi era agenda atereera n'agamba n'ebino bituwa ekyokuyiga nti eno ye gavumenti ekulembera Uganda efuga Uganda bafugira ku mudumo gwa mundu tebayina bigendirwa birungi eri gwanga Uganda okujjako okutulugunya omuntu atali wabwe bamulaba bubi omuntu atali wa kibiina bamulaba bubi buli wofa inogezaako okwogera mazima oba okubuusa n'okugula amaaso g'abanna Uganda gw'oba ofuuse mulabe oba ofuuse mulabe Kyagulanyi Ssentamu yategeeza nti bino byonna tujja kubanga tubivuunuka bwe tunewaayo nga banna Uganda fenna ne tusalawo nti tetuteekeddwa kufugibwa bufugibwa tulina kulemberwa tujja kuvuunuka ekizibu kino bye bigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu chiamani Nyanzi Embeera egenda edda mu nteeko njagala kujjayo nkutwale Spice Diana agenda kubera wa jenomozi ngenaku z'omwezi 19 I think wabule naku z'omwezi abiri aine ekivuru e Dubai Spice Diana bamuwoninze ne bamugamba bwoyimba nge naku z'omwezi 19 bwoyimba ewa muwezi tosala e Dubai tosala e Dubai sijja kuogerera musajja mukuru no kankuwe Sami aine engeri janyonyolamu ebintu bino then ngenda kusaba we video ya like mukwano gwange mu ngeri yemu genda mu maso n'okubanga osubscribinga kankulekere akatambi kano then njakomawo lulala atubeeko bye tuttaanya ne mbagaliza amazaalibwa ga Yesu Kristo amalungi mbagaliza East Nungi mikwano jange mubere bulungi kambalekera akatambi kano mukekanye mukawulirize bulungi mubere bulungi.
mweraba oba walia oba watia I don't care nsonga yangerindi olino kwetonda kucho wakoze awatali echo ekivuru kya muwozi kye kisoke kye Dubai woyimira ku kivuru kya muwozi noyimira muwozi komeyo nzayogera nawe eno munupu ndi kirala wano wowe nakwata walala nina milioni ne milioni y'abantu gye njogera nayo eyenkyuka kyuka ntalo nyingi zense nenyigiramu n'okutta Franka basooka ziika nze nga ndi mulamu kati wemba njogedde ekintu kiba kivudde ku ntobo ya mutima tetwetaaga kutumanyira tuli ku bulamu bw'abantu tuli ku baana b'abantu abali mu makomera be basibira obwereere tuli ku bwavu obulume eggwanga ng'ate ababikulira n'abaleeta drone okuwamba abantu n'eyakulira amagye okutomera Franka okumutta y'oyo musajja gw'ogenda okuwaana muwoozi nakulabyeko ng'oyimba bina Uganda nga bikuweweeta ebina Uganda byotwabireko baba bipama ku mitwe oba babitta oba babiwambako mataka oba babisiba babisibe kuba ne wetubigamba nti bano mubaboole bitwala butwazi gatwe n'obiraba ekiwatule bigenze ku supportinga bebekulu n'obiraba wa ebyo byotwabivaako naye eno diaspora afugayo Bobi Wine eno diaspora ya nchuka chuka buli muntu yenna yenyigira mu kusanyu sawa agagasajja atambula n'agagasajja tumubola tukubola ne wofuna bufunyi kifana nyina ye atolo gwe ya muwanyi agezo muyimbira asanyuke nga lwacho musanyusa ngensi nyivu spice oli waffe ekiddamu wogenda n'oyimbira muwozi nga 19 n'osuubira okujja eno nga 2 oba 3 sho mugenda jibamu ne bavayibusi ne digeramu n'obusajja obulalalala obuli wano obwegundi obwenyaleemu we mugenda obeera mu kivulu kyammwe ate ng'okimanyi butono nnyo eno Dubai efugibwa baana ba nkyukakyuka.